kubanga bwe kibanga musicians abayimbi bannakatemba ye priority yeggwanga, they move with billions ne baleka ebintu ebyomugaso. Abasomesa kugamba tweta kugamba nga priority n'owulira nti omuntu kimya yatunze ennyimba ze obuwumbi obu busatu. La ilaha illallah. Nti abantu abafaanana bwe batyo okubeera nga bakukumba buwumbi, bakukumba buwumbi, kwegamba ekyo kitegeeza nti anedda kati neggwanga abapromota n'abayimbi be basinga okuba ab'omugaso. Abantu abapromotinga zina eyo ye first priority mu ggwanga lyaffe. Eggwanga erina motto for God and my country, kwegamba tulagawa naye obeera ku TV zino TV z'eggwanga notulaba ku program ya dini neki olw'ensi eragawa naye ng'ate balina obuzibu kandi abannaaye naye nga e-concert ye ekuba buli Saturday, buli weekend ekuba era bajogeera nnyo bannaaye, abantu babawa ekyakabi bannaaye kino era n'abakikoze ne basasulwa buli omu asasula. Fe bakanya tugamba you can preach in homes ne gwe gambe programu z'eddiini, programu za Katonda n'obeeranga kugamba abayimbi bantu bawaggulu nnyo ba mugaso. Byonna mukole katemba wammwe, mukole fujjo, naye mweyagale, munafuye buli kintu, ate ani abasobola naye mukimanye okufa gye kuli. Omanyi ebbanga, omanyi Nyakayirima gye bamuteeka 500 miles from Kampala, yaleka ennyumba za buwumbi. Kati byonna eno ticket se wanuwe kasi tosembula bwoti ekigere no return. Byonna bye mukola katemba yenayina mukole fujjo, mweyagale, mutakabba. Ani anatugambako, ani atusobola nja kukola kino naye kabuli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Balamusiza mwenna baganda baffe wonna woberanga otulabira. Amanya yenze Sakozi Farouk oli ku Gospel Live. Tuli ne Sheikh Kasim, tuli powered by Sozo Pepper Konsala. Obo ina byonna ebyakabi ebyomunju ebya restaurant ebya gym ng'obikoye tokolanko sobi bimuwe katikati yaberenga abijjawo akuwamu ka sente. Sula mota akugamba gendo makindi awo kibanda wekiri ofune mmoroka ku kibanja mpola obulamu bunyuma oyina emmotoka. Omwana bwe yayimba agamba genda ogule emmotoka so bwe tutyo bwe tuli gendawo emakindi awo oberenga ndine Sheikh Kasim Sheikh Kasim wali tuberenga tumenyamenya ensonga zonna ziwatategedde president ze yakonyeko bintu bingi ono muwalimu Sheikh kati nebuuza byonna president be yamenye bano bali luddawa yani abakwasaganye ensonga zaabwe ani azivunanyizibwako ozimenyeramu president. Bannaddiini babongeddeyo ennaku nkaaga ate tewaliwo gundi singa tebeetereeza bulungi bandibongerayo baraka be bamu ku basinga okusaasaanya obulwadde buno. So ndine Seeka tubeerenga tumenyamenya ebyagenze mu maaso okwogera kw'omukulembeze. Seeka assalamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ogamba otya soka weyanjule? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Amanya gange nze abula tebampita amanya gange nze Qasimu Ramadhani, kitegeza Ramadhani linnya lya kitange. Qasimu lyerinnya lyange ery'ekikolo Ramadhani Sempagala Sewanyana. Seeka njagala tutandike speech y'omukulembeze yo ye mwabaddeko mwabawalimu mwagirabe temwagirabe? Twagira nze sikugiraba nagiwuliriza. Wagiwuliriza? Anti bintu bibiri byanjawulo. Waliwo ekituufu abagirabye nga bw'ogambye naye nga tebabitegedde. Wagiwuliriza? Ekikulu kyabadde kutegeera biki byayogera kuba kuno okulaba si nsonga n'ekiggala naye yamulabye nenze namuwuliriza. Otyo kiki wawulidde kati? Kiki wawulidde Sebo? Nawulidde ebintu bingi naye nze ekinkwatako era ekikwata ku bantu bonna ekikwata neko ye yabyogedde kubanga naye kitonde. President Museveni naye kitonde yatondwa butondwa nti
nze wadde abantu bakyakyanse bajubilate nze kale pashare eggwanga libadde unlocked ba uplift nze buli wobeera nga ebintu bya Katonda ebyeddiini obirese behind, nothing is going to move. Eno pandemic eno pandemic naye era tuddayo nabana abasawo abakugu aba akujjanja bagamba Katonda munne bwati wasaze okasita omwoyo gugenda Katonda munne bwati wasaze ebintu byonna abantu bakomekereza babizize eri Katonda byonna bakomekereza babizize eri Katonda otyo kakati toyinza kuddira nsonga nnene nga mwe buli kaseera ebintu bya Katonda musembyeyo bisembi kubanga president nze mwegendereza buli wajja okwogera nga agenda kugala atandikira ku masinzizo agonga gadde ate buli waggula gasembyayo kati ogwo muswiba gufaruko ogwo muswiba enensi okutambula n'okunywa ku mazzi n'okubeera nga ki Allah kubanga ataddemme Allah bw'ayagala n'eggwanga asobola oddifuukuula nakyo kyaba ayagadde essaawa eno yaleeta ekintu a virus is something microscopic kitegeeza asobola okufukamiza ensi yonna n'ekyonna kyaba ayagadde eno Uganda senga gyerera mu tsunami gwaleete China gwowulira nti no tsunami ayina we yayise natta abantu obukadde busatu musisa ayina we yayise kati jalla jawuline asobola oddikola kyonna kyayagadde era n'atabuuzibwa abantu bamanye nti waliwo eyabatonda. President Museveni 100 years back teyaliwo tetwaliwo kitegeeza waliwo eyamutonda kati pulogulaamu za Katonda ziziteekeddwa sooka mu buli nsonga yonna taziriko ate yaziriko ye buli waagirana bwagamba nti nno kaakati osobola okusabira wonna w'oboyagadde osobola okugira boti kituufu Katonda buli wamu waali naye waliwo ebifo ebiyina value ebyenkizo ekyokola something in congregation emizikiti amasinzo worshiping places emizikiti gyankizo okusinga ewantu wonna n'abantu babadde ewaka gwe tulaba ng'eswala ewaka ekaluba bw'oba toli munywevu toyinza gigendako. Omusajja yali ng'asala mu biseera ku dhuhuri ng'asala ssaawa 7 zennyini owa imaani nnya asala ssaawa 9. Ekyokulala emizikiti gino buli we baaziina ne balangira omuntu ono yakolebwa nga mwerabize agamba bannayo obudde bw'esswala kati abantu buli we bawangaala nga eddiini Katonda tabali mu mitima ensi efa kyeriko obute muba buyitirivu nnyo ensi efa efa ne bwe yandigambye baganda kati n'emizikiti bannaye nga bwentadde weddings bantu 200 emizikiti kale babeere 15 kale wabeerewo k'abantu nga waliwo ekifaananyi ekyokubiri ate Uganda kugamba tuswalana nnyo kubanga ne moto Uganda ni motto eri for God and my country kati what's the use of that motto but ekewo for money and their families motto ekyuke kuba kati ekyo kiguumaaza kubanga nga bwe mba nga nti n'eggwanga liggaddwa kituufu ffenna tuli waka kati ligenda ku niba netusaze magezi ki kati bannaddiini amasinzizo gano kubanga abantu mwe basabira era naye pulezidenti akimanyi bulungi nti wabawo munnamagye afudde ekisembayo mukolebwako bw'aba si musiraamu bayita faaza lwaki bamuyita lwaki emizinga tegimumalira lwaki muri bankizo ekyo automatically lwakuba nti n'abantu banafuya banaddiini ne bakola batya neewaneene ekintu ekiri kwegamba ekintu ky'ebyeddiini ebintu bya Katonda byebiri waggulu ne bantu kwebuzaabuza ate kati abantu buli we beebuzaabuza omusiba guba guzze so Seeka ebintu by'eddiini eggwanga lino lyabyesonyiwa biri ku birala omusiba omunene kubanga ate ogwo omusiba eyo problemu nnene nnyo weerabira otya Katonda bwe bugenda okukeera enkya odde gy'ali ekisooka ye yakuleeta tomanyi okujjako tosobola ku-explaininga wajja otya gwe nnyinza okuwa ekitabo otandika okudescribinga how you came on earth bannaye kati bwe nnali awo maama n'afuna ebisa nasoosayo okugulu kabe President Museveni akisobola okudescribinga his coming on earth kati n'okgenda kwe naawe okgendako kati omuntu oyinza otya ogira kubanga eri Allah gye twava era gye tugenda okudda gwe oyinza okukyogera nti nno mu nsi muno ala tagenda kufa gwe kyogera nti nno abantu we bafa biba biwedde naawe oyina entegeera eyo
tisi goyinza otyo okubeera kugamba ng'omu era kyovola bannaye olaba omuntu yandatamira omwenge omwenge omuntu yandibaako omutamivu w'omwenge n'atabeera mutamivu wa dduniya ng'edduniya kugamba tatamidde dduniya kubanga omunywi w'omwenge omutamivu w'omwenge asobola okudda ng'atamidde n'amanyi oyo mwana wange sijja mutta naye omuntu bw'atamiira edduniya atta buli kiramu omuntu bw'atamiira edduniya asobola okusaddaaka omwana we afune obugagga tobamanyi asaddaaka muganda we afune obugagga kubanga edduniya yamubbinkira yatamiira edduniya kati ogwo musiiba buli wobeerawo ng'ebyeddiini ebyakatonda si issue mu ggwanga likitya ate ffe abanene tetwagala bingi fika satusaala basi kati kankubule na kino okumanya ebyeddiini bikulu abantu bayinza okwekalakasa mu ggwanga minisita najja n'atabakkakkanya naye abanaddiini basobola okuba mizikiti luddawa ne bagaba naye anti message mbune mu masinzizo eyo message gye muliisa abantu eyo mbu nayo mwetaaga okwecekinga mutambulizayo enjiri etali ntuufu abantu mubateekamu ebigambo ey'okugamba abantu nno balekerawo okutta abantu mulina message endala gye muyisaamu abantu ati eriwa bagyogere abanaddiini makyaki basumba bawalimu mulina message gye musonseka abantu etya gyogere togamba tulina kiira wakaala bannaye bagamba gyogere togamba nti nno bagamba baani era message ki bweyokugira kusaasaanya kati kankubuuze ekyokulala omuntu w'NRM bw'aba alina ekintu kyakoze ekyawukana n'amateeka g'NRM kitegeeza NRM yonna yonna ekola ekyo bwe kibanga waliwo azze ng'alina ebigenderwa bye tekijjaawo nti nno kubanga bano abanaddiini mu mizikiti ensonga y'emizikiti kusinza nakuzza myoyo gy'abantu ate for information emizikiti ge malwaliro agakyasinza okuba agawaggulu era amalwaliro agateremerwa kubanga go gajjanjaba n'ebitajjanjabika lwaki omuntu asobola okujja mu muzikiti ng'abadde agenda kutemula muntu ne bamubuulirira n'abeera nga adda n'agamba waayo okutemula kankoleki amakulu emizikiti gijjanjaba okitegedde emyoyo omuntu abadde agenda okukola obutemu obw'amaanyi abadde agenda okukola ki omusajja omuyala kyakola okimanyi bamugumya n'agamba waayo kaŋŋume munnaye ensibwe neggwe nojjawo eddwaliro lifaanana bwe lityo nojjawo eddwaliro so seeka olinga ŋŋamba nti sipiiki y'omukulembeze ekituufu ennaku enkaaga ze yabongedde mannaddiini yakozeemu kikyamu yakoze ensobi si yakoze ensobi ekyo si kituufu tusobola kugamba nti n'ekikuubo ate nga n'abantu social distancing ebaawo ekirala kale muteekewo amateeka mugambe nti nno buli sinzizo eriggulwa buli muzikiti oguggulwa gupangisa omusirikale wemba temusobola kuteekawo omusirikale waffe nga kitegeeza omuzikiti gumusasula tegeeza omusirikale oyo agenda kukwatisa mateeka emizikiti girina kapasite okusasula abasirikale tusobola oba kyaki zino kuba kati kino kyonna kyabanaddiini tukitwalira wamu tusobola okubasasula tusigale nga tusinza era naffe twagala abantu bawukana ku mateeka kati kankubule teri bantu bakyasinze kwagala bantu babeere balamu kusinga bannaddiini kati Allah jalla jalalu katonda yasinga okwagala abaddu be okubeera nga balamu teri ayinza kwa yatutonda yasinga otulumiira okusinga omuntu omulaye naye naatweteekako mbalumirirwa nnyo muleme kufa oyinza otulumiira okusinga yatutonda bannaddiini yaffe abagaba naye abasawo mukwate banne bulungi bannaye fa abakubaakuba kitegeeza kino ekyobulwadde waliwo omusomo gwe nasomesa negga nti nno bino Nabbi Salama yabyogeradde emyaka 12 okwepreventinga nesso si kuggala kintu kyonna emyoyo gy'abantu ne gifa abantu tebakyasaala gwe Faruku nkimanye katulaba kano ke babatadde bagenda mu kibuga abantu dhuhuli tebasaala asudi maghrib neisha ayinamu ku imaani azisaala ze waka nazigatta ninga lwaki era namwe tubakubiriza omulanga mmwe bayimaamu ab'emizikiti gy'omu kibuga kubanga okwaziina tebakubagaananga mugende emizikiti egyo mugigule saamusanvu ezituuka mwaziine naye mugamba abantu baneemusalire mu maduuka gammwe
kuno okwazina kolengo okubajjukiza kubanga okujjukiza omuntu ono ondaga bannaye bazinye bagebe bannaye temujja nize bannagigula ni at least ekyo kibeerewo osasira kati abantu bo mbyalo kubanga mbyalo omuntu kale abadde ajjako ku Friday ne kati baafiira ddala already zino tabatazisaala zino kakati already baafiira ddala nolabira ddala nga abantu Katonda agenda kuva kyova olabe eggwanga bwe ligira we kyoma mafiina ajja mu kandooni najja ku TV nayogera byayogera kubanga eggwanga erimu eddiini tezisobola kugira nga abantu beetirigiza we naye Katonda alina waako bakubanga naye kati ne mwadde platform ni awamu n'ekyo bwe mufuna ebizibu ate muyita bannaddiini kyandikoleddwa kitya kyandikoleddwa ekisookera ddala okunenyezebwa okw'amaanyi kugenda eri Inter-Religious Council nga tuvudde ku jjajja kennyini kubanga ye jjajja naye ebintu bategeera mutegeerere bamulobinga olaba ezo akedi ze yatadde ebikoze bitya bannannyini byababikulira balobinga abagagga bakasiita baani bakirumira baani tebava ku State House balobinga munaye abakulira zi taxi era ndowooza olaba kimu biro bedagamba the associations za taxi olaba associations za boda kitegeeza bambadde bamutuukiriranga bamuli bubi kubanga tayinza kwogera kintu bantu batambadde ne wawulidde wanga yogera ku Intelligence Council tebajja batudde butuuzi babulire kubeera ku mikolo kati situmanyi oba omulimu gwabwe gwa mikolo bokwegamba balobi bebandi badde president munne kakati kale omuzigu berimu n'abantu 15 ne kale ekifaananyi ky'eddiini kibeerewo abantu baleme kwerabira Katonda nga bane 15 bebagira abale 15 bayingira mwe president munnaye ensi bwe nebanga teri muddi tunira ne moto for God and my country tulabanga twekubangwala they are totally quiet. Inter-Religious Council tekoze gwayo kubuulira mukulembeze obeegukola ddi zigando tekoze gwayo obeegukola ddi ate no mukama waffe yabakulira ani mukama waffe mubajje mufti waffe Sheikh mubajje Sheikh Shaban Ramadhan yabakulira otyo naye sebo mufti wadde agenda nagamba nti kakati anedda bino ebintu action speak louder than words actions eyo proverb emanyikiddwa action senga mbadde mulobinga nga president mumuliko nga mumubeera kumune president kino annyonnyolwa bunnyonnyolwa kubanga kino tekijja mu magezi g'omuntu ategeera how can kikuubo be opened up how can owino ne bagamba nti nno mu masinzizo obulwadde budduka nnyo okusinga eyo lwaki kino ekindoozo kiramu muno kiri mu lobingi kubanga bano abakulira bino they are always there bannaddiini where are they kugamba ekitegeeza bannaddiini faabaza twafuuka bamulekwa kyovulaba eggwanga li ate n'ekirala ne Minister of Health kubanga nabo bantu tebakyalinamu kadiini wadde ne tubagamba bagenda kufa basinkane Katonda waabwe sekatokolima sikolima waliwo atagenda kufa gwengamba tujja kufa tebaafe bajja kufa tebagenda gasimbagana mu maaso ga Katonda kubanga bandi badde kale nga bwe balobinga ebyabo abasuubi ne bagana amasinzizo gano wadde kale waliwo abanna balina kigira kuba kati nze ondaba nze siri mukulembezi wa gundi niyo olwokuba nti nno eddiini ffenna etukwatako nze siri imaamu wa muzikiti nze sirina muzikiti gwenkulembera ne buvunaanyizibwa bwange abantu kabakole batya kabakyawe ebyeddiini yensonga lwaki mu nsi muno mwetuli yensonga lwaki twajja that's why omuntu waba agenda okufa teri gwe baziika with his wealth byonna babireka era essala ne bakatuliki olaba nga bayimbawo obuyimba obulaga nti nno mu butuufu eggulu wadde bateekateekawo embeera fe ekisembayo newobajje no newaabaani swala yesembayo era tewali muntu gwe baziika nga alina essanda nti kusanda kuliko ensawo abannaye omusajja ono engeri gy'abadde omugagga kaakati essanda esooka kabagizinge mbwa omutwalo eyokubiri mbwa ebiri eyokusatu mbwa 5 kisoboka olaba tosobola nakulama gamba nti no bannaye nze nfudde naye banteeke mu pajero yange maaso ate mu kisenge kyange basimemu ekinnya banziika omwo omukyala yennyini atamanyi bya ddiini era agamba seeka munnaye mukwano gwammwe yalamye bubi era nze ekiramu nakiyuza nti ataali agamba ti ando bamuziike mu kisenge tukyali waawo tewajja kukola ekyo oba ekigera kyegamba kakati ssebo okubeera nga pulezidenti n'abakwetoolodde simanyi aba musenero simanyi aba Diana Atwine simanyi aba Minister of Health simanyi aki
okubeera nga mugamba eddiini mwajerabirira dda ebyo bye mugamba nti nno simanya abantu ba accessinge ba preaching online bameka ba preaching online kale mutwe data obwerere program meka government zetaddewo jibuli okuteekawo bivulu bya kuyimba program meka simanya nawe babiyita kugamba nolabira ddala nga eddiini ye Katonda kale bateekawo program basasulire mukube ekiraga nti nno tebibaliimu basasule program byabwerere bawa abasumba n'abakulu b'eddiini byabwerere nze na page yange ya Kasimu Ramadhan ngula GB 200 ku sente zange munaku bbiri nga babuwuse kale bandi badde bagamba oyo munaddini atuuse enjiri oba bandige banne buli ayogere enjiri akube abantu eri Katonda data wabwerere bali bakitokoleddeko kwegamba ekituufu kiri nti olabira ddala nti abantu mu mitima gyabwe temukyali Katonda negwe Faruku buli abantu mu mitima ebutaba Katonda kuzikirira yensi gye tugenda Allah ayinza okuleeta wano ekibambulira bwaleeta musiwa n'amala musina amala wano eddakiika 3 apartment zaabwe tezisi waliwo ekisigalawo gwe musoma njava omanyi kireeta musi yina amala aleeta tsunami najja tusaba Allah jalla jalalu ata Victoria nefuukuuka gwe ki ekibaawo lwaki abantu banafuya ebintu by'eddiini to that extent era okumanya yatidde naye kenyi yakyogedde ku speed worshiping place 6 awo nadduka gwe tewamulabye speed yokayoka teyakomye nawo kubanga osobola okulimba abantu bonna ne tusobola kulimba mwoyo gwo yakoze ati omwoyo bwe yabadde asoma worshiping places mo 6 days waliwo okumanya teyaluddewo abantu abamu badde balowooza 6 days ezo nkaaga yaddukawo mesinde supidi yokayoka naye ng'alaba mu butuufu bamugamba yitawo mangu neffe twakalobye kye nagambye nti nze wadde yakayiseeko mangu obweddako enninda akoze atya worshiping place kubanga ekyo ekikulu mu ggwanga tewalabye ekyabadde buyindi ne basuula n'amasanamu gwe tewakirabye lwaki abantu ate kati bw'ogattako Uganda n'emmoto yaffe yenyininyini fogodan ekyo njagala gwe kiteeke mu birowoozo so Seeka Interreligious Council ekulibwa mufti yagikulira mpozi nga bamukyusa naye yagikulira terina kyekoze okuyamba bannaddiini terina kyekoze kulwanirira ddiini maybe mu birala yinza okuba ebikoze naye mu mbeera eno ey'okuyamba ku bannaddiini okudda mu mbeera mu ngeri yonna oba kulya oba kukola ki oba kubabudaabuda tekikoze tebalina kiki kye bakoze guno si gwe gusoose ne lasitiya bwekito bwe kyali yasooka kugala masinzizo n'amasomero era ndowooza olaba waliwo atuuka ku masomero naga nti nno naye medical schools olw'okuba kino naye tewali wayinza kutuuka nti kale bannaye sipuliimu ekitebe ekyengeri gye biri ebitebe n'ekibuli emizikiti egyo eminene kale bbola okuba emizikiti egyo minene ne gundi basalirengamu abantu kubanga abantu basobola okwewa amabanga tasobola era bwe yajja okuggula be yasooka kubanga protocol yandibadde bosoose okuggala bobosooka okuggula naye era be yasembyayo n'agamba yasembyayo kuggula mizikiti ayina ateekateekako obukakulizo ate bantu simanya 7 ate kati kale 2 ng'olaba ne kwegamba nze mpulira obusungu bw'amaanyi oddira otya abantu abatali basiraamu bakulembera ebintu by'obusiraamu olaba nti nno tujjawo maaso bagenda kutandika otuwa bayimaama abatali basiraamu lwampaka nedda goddira otya abantu abatali basiraamu bakulembere IRE kugamba okutujungulula to that extent tegeeza kyekyo abatali basiraamu ate babeerenga be bakulembera ate ebintu by'abasiraamu ebyokusoma kw'abasiraamu kati era kino era nkizaayo kuki era ku bakama baffe kubanga era gino gy'emirimu gyabwe bamubajje ddoboozi lyaffe lino ttono naye era nkizaayo kibakwatako naawe era kikwatako ffenna kitukwataomulimu okukola ogwange ne bashibaaga katona bwe kibakola kuba nabo basiraamu lwaki baleekaana ebirala bayisima nabino nabo babireekaane kuba nabo basiraamu bo si basiraamu nabino nabo babireekaane bagaya nedda bannaye is too much lwaki baleekaana ebirala nja kufiirawo waliwo gwe nalaba simanya nze ndi gundi nja kufiirawo nze nja kutta omuntu nze ndi musalafu katemba oyo gwe bakola nze ndi gundi nogira Natasha ku ddiini alala nga tebavaayo kutabuka
kugamba bavubuka bagende bakola effujjo balinga abatagenda kufa bodini bagiyambiddewa bino kale baveeyo nga we bashoutinga like that ku bintu ebitalina makulu bwalekana bwati afuna empeera mmeka mubuuze ne kuno kuliko empeera bana basajja bakuba yakayinja balabe wera banga ewamma tebakyagira babivaako kati awo tudde ku step endala tandiko baba imama batali basiraamu kyetugenda we tulaga emabega kaawo bayagalako okuyimiriza okwaziina Sheikh omugenzi alla n'amukozesa ekyo ne bakigira mu ebintu bugenda kere nkya batandika okuwera ddala nedda ebyeddiini mulekerawo bisomesa mu masomero mulekerawo ngera bazze banyigiriza amasomero ga Qur'ani lwaki abaana basomesa Qur'ani yo kalwa amasomero kale agaba tibanne basomesa kabana emyaka 3 then oluvannyuma agenda yiga obwamakanika kyokabbo bagakubye nedda mbatendeka kyokabbo aliwo amasomero ng'osanga essomero nga lisomesa mwana bayibuli yokka ero liryoke ngate ero liryoke naye abasomesa Qur'ani yokka mbatendeka naye aba bayibuli abatasoma de kamasi chemistry ki the yoke omuntu asobola okusoma bayibuli from primary secondary university kati kugamba we tulaga kina abasiramu mwenna kitukwatako bwe mwasituke buli omu kino we tulaga kano liba kaba kayinja kubanga gongamba nti walonze ekito abakulira IRA abatali basiramu oba temuyina era batebatufutyanga ku Islamic banking nibagamba tewali bantu bali eligible kibagamba nti nno kale biri eri ebifo byabwe mu gavumenti ebyo twakkiriza netugamba twayibu mwagita twakita kubanga kimanyikiddwa netukita nenene waffe mu maka gaffe balangire bagabe bannaye abasiraamu mu ggwanga tubagobyemu kubanga seka nedda siwe kiri ati nedda kubanga kati okutubulizabulizaawo kati olwo abaana baffe omulimu guno ani alina okupushinga ekintu interreligious council era yerina okukola bitebe bakulembeze by'obusiramu byerina opika ekintu kino kati ate bogamba interreligious council kubanga ne bano bakulembeze baffe kibuli eveeyo Kampala mukadde ekole ki nena kasero ndowooza nena kasero bonna buli alina waali ne district qadi bano obyogera kwala district qadi mbo yali amanyira wa omanyi bo balowooza bino ebintu by'omukyere olw'okuba mbuno yoyogeza gwe qadi nze kankubuulire gw'olina kyofiirwa kubanga otya okwogera amazima kubanga ojja kuluzingayo posti nze obusiraamu mbuweereza si bulyamu noonya ewantu wonna ti my age I'm going to make 32 toli ku perolo ya muntu yeriwa nze nateeka ebbali masters yange ya computer science nenyingira obuwalimu kubuweereza gw'olina kyotya mu bakadhi mulina kyemutya bonna oyogerako bajja kugoba ku bakadhi kubanga owoolya nze eno ddiini yange nze yennuma kati okubeerawo nga buli kaseera muvuuvu nedda waliwo yaŋŋamba yandize mu office nzije mu office muntambuze simanyi omukulu ate taliiwo omukulu ng'eddiini efa kati nze kambeere eno gye mbadde nkasuke ambeere eno gye mbadde nkasuke nze ogwange mbeere nga nejjeerezeddwa noonya birala ggwe byakkola genda mu famire yo gamba abo nze neesonyiwa anti era onoonya bantu kutegeererako banna yanayogera Kasimu Ramadhani kyonoonya kubanga mwe mwamanyira ebintu by'empombo n'emikolo bugenya omukulu n'ogira bwoti kadhi gundi atuuse nze ebyo si byendiko nze njogerera Mungu wange nze ndi ku ddiini nze ddiini yennuma bwe mba tuvuddeyo nga kubanga bwe tuba tuvuddeyo nga tulwanira eddiini yaffe ogamba nti no banne ebitebe by'obusiraamu byogereko tutegeera nze ntegeera siri munywi wa mwenge ate bannaye simanya yandigenze kati ate ku office simanya abakulembeze n'abalaba abakulembeze baana bato tebabiraba bo tebabiraba bo baana bato ye ate ekirala gwe kadhi oyogera gwe ng'omuntu nga bwe gambe naye abantu bonna basinga bagamba it's too much n'abayaga abasiraamu bagamba naye bannaye ebitebe bisirika nnyo abayaga kubanga tulina abantu abalaasi nga basiraamu ng'obusiraamu bambi bubalumamu nabo bakola ki naye bano bakadhi just because they fear their posts bafiyalinga ate bw'onoyogera ku bitebe banaakuza naye nze sirina era kyova olaba nze ekyaŋŋaanya okubeera imaamu ku muzikiti nze entebe wali kubayita ewaffe ndi imaamu naye nze sigendayo genda obabuuze ani omu ku bayimaamu ba wano
lwaki togenda saagala buli woobanga okola eddiini nga toyina post oyogera buli kimu naye buli woobanga olina abala banja batiisa bandingoba ku kifo kino nze nina ebyo ffe tubeera eno tukubeera mu background tutaase eddiini yamu kubanga abantu bayitiriza nnyo okwekkiriranya eddiini ng'efa IRE omuteekako oti abantu abatali basiraamu be bamukwasaganya to that extent okututegeeza nti nedda mu abasiraamu n'ebyammwe temubitegeera tulaba nti nejjogo lisusse ne kaakati ate buno wadde nabo tubanenya ne kuno buli musiraamu yenna asitukiremu okuva ku musiraamu ow'emyaka 10 ageye bannaye kino nedda ng'abantu bavudde otera okulaba nga abantu bawanise ebipande mirwe nedda release gundi simanya bikoze bitya oba abantu babiraba tugibatuusizzaako era abalina ogituusa bye bitebe byaffe okutegeeza abantu okuba informinga nti bannaye waliwo kino nemwogereka ate gavumenti nze erudda kyojaagalako bw'abaawo bakuba enduulu omudomo ng'ekyekita kati kitegeeza nti bakama baffe abalina okurinkinga the information to the people to the Muslims tebakikoze kubanga abantu abasinga obungi medias tebaliiko kati weewunya abantu eyo mubyalo ne baveeyo bagaye bannaye waliwo ekiriwo abantu tulaba ebintu bya Buganda ffe by'abasiraamu batukola buli kintu ne just because muntu tulina ddoboozi kati abasiraamu baffe bali mu kkomera bafiireeyo abatalina musango naye bakwate ku bantu ba Buganda mu mwezi ogwo kubanga buli omu asituka MP omuganda asituka gundi omuganda asituka wayi ekyo tukireke wadde bakoze ebinene n'ebyaffe by'abasiraamu lwaki kubanga abateekeddwa okureachinga information kubeteekeddwa okugenda tebakoze mulimu they overkeep quiet bagamba nti ebintu bikola mu kyama mpola bintu byakwata mpola binkumpola kutya ng'abantu eddiini efa mulimu okukwata empola eddiini efa we batwe bagamba ebirala ku bya ssente byo nga tembikwata mpola awo nga togamba nedda banne tugende empola ebintu bineno gwo ku ssente abantu nga bongeramu okudduka ku mmotoka ne mawulire abantu nga bo bavaayo awo nga bongeramu amaanyi ne ku ddiini ku myoyo gy'abantu omuntu kyagenda okugenda nakyo ekyamuleeta nekyagenda okugenda nakyo ekyo emugamba nti no simanya mukwata empola gamba tuve mu muzannyo bannange tuve mu bintu eby'omuzannyo ekyo kintu kinene IRE bwe bati abantu bwe batandika gwe linde kinadda muzikiti abantu nedda naye kati temuddamu kusaala we bajja balete Peter abasaza temuddamu kusaala we bajja naye ekyo bassebo nedda ekyo nedda nalabye abasomesa abamu nalabye ku TV awo ng'omusomesa asomesa batandise kusiika paani abalala bakuba bulooka kakati omuwalimu ali ku kyeyo kakati abawalimu bwe kibanga omusomesa ali ku payroll ya gavumenti bwatyo bwabeera bwatyo bwakola ki bwali akuba bulooka kale omwalimu gwe batayagala tobuuza olaba embwegobo w'ekiwempe ow'eddiba tokola ki tosembera kati ekyo tobuuza kubanga bwe kibanga musicians abayimbi bannakatemba ye priority y'eggwanga they move away with billions ne baleka ebintu eby'omugaso kala banadini ffe bayinza ogaa nti tukola ku lwaka Allah abasawo ogenda n'oli abasawo bagamba nti nosimanya amaze ebbanga tebasasulwa abasomesa kugamba tweta kugamba nga priority n'owulira nti omuntu kimanya yatunze ennyimba ze obuwumbi obu busatu la ilaha illallah naye ng'ate okudonatinga ebintu by'okisigeni twetaaga ate bitongole birala edduwa zeetaagisa Allah jalla jalaalu ayinza otuteekako ekintu kye tutasobole kubanga weetulaga abayimbi priority Allahu abayimbi priority first priority abayimbi first priority yeggwanga promoter Allah wallahi kati kangubulire ekyo manyi kitegeeza ekitegeeza buli mwana yenna bana abajja eyo information bubaka be basindika mbaana baffe buli mwana agenda kusoma alwana nnyo kubeera muyimbi na promoter kubanga alaba ewali ssente eyo information gwe kyotamanyi eyo information
that's a direct message. Abantu abapromotinga zina waliwo emabega kawo nina akantu ke nalabye olaba n'abatali basiraamu nabo bakoogerako bwali mu Buganda omanyi embeera z'ensa zibaawo Katikkiro obani yagamba waliwo ka video akafuluma ak'omuyimbi omu ng'abantu baakunama nnyo oba yaani si bantu baakunama nnyo ne abana it's too much mwono n'abaana baffe naye ng'omuyimbi naye bwe yeekaza bamuyita gundi ono ow'ebiviiri ani oyo mukazi musajja musajja ow'ebiviiri ono ayogere nnyo ng'ayanguyiriza bafana ka video ke video ne kaje yakashootinga eyo n'aba bagamba bannaya abaana baffe basiga ng'obwe n'agamba yekanga benaga nga mufusomesa vagina mu masomero kali olaba nga mufusomesa vagina ne penis nti abantu abafanna bwe batyo okubeera nga bakukumba buwumbi kwigamba ekyo kitegeeza nti anedda kati neggwanga abapromota n'abayimbi be basinga okuba ab'omugaso bagamba anti munaye bamaze emyaka ate munaye tebakola ate munaye ani abadde akola nedda ani abadde akola tewali abadde akola abalimi babadde tebakola ani abadde akola abasomesa babadde tebakola gwe muŋŋamba ani abadde akola abawalimu bali waka tubaddukira omuntu okumuddukira abawumbi 3 akawumbi kalimu akawumbi okamanyi nkamanyi akawumbi kamu kalimu milioni 10 1000 millions kitegeeza obuwumbi 3 3000 millions zowadde omuntu omu ogu ate nno si kumuwa nti no ki kugula nnyimba ze muli okkunamaawo muli okukola ki omuli okukola kigamba eyo ye first priority mu ggwanga lyaffe eggwanga eririna motto for God and my country tolaba mbu nedduwa zeetaagisa nnyo twetaaga dduwa n'okusabirigana kw'amaanyi kwetaagisa nnyo kugamba okusaba ennyo tugambe ayi Allah Allahumma sallim ayi Allah saasira tutubonereza Allah tutubonereza tusaasire tusonyiwe kubanga we tulaga kugamba ekitegeeza mbu nno yeddini tebakyagitwalanga kikulu kubanga abantu waliwo ebintu bikola sekolinga ngamba nti abayimbi bapromota lakini ani tebandibadde first priority ya ggwanga ekyo naawe olaba kirabe bayingiza sente mpitirivu mu economy eyaki eya Uganda eno sente ziriwa zibayingiza gisi bintu kukakanya abantu bannaddiini n'ebintu ebirala n'abasawo bayingiza sente mu ggwanga lino batya sente ziriwa zibayingiza ne batawo ne program buli weekend yasasuddwa bulungi nnyo lwaki tebagiteerawo deposit wa bilioni 7 lwaki tebagiteerawo bannaddiini ku NBS bannaddiini waliwo program ku lw'omukaaga mubulire abantu badde eri Katonda ezo tebazisasulira olaba kati kankubulire abo tebasobola kukola ku muntu ne baga nti no bannaaye omuntu lekerawo okutta ne gambye abasawo abannamaddala bannaddiini fe okukumaakuma abantu bannaye mugumiikirize bannaye mugonde bannaye temukola kino bannaye Allah ajja kumunaga bannaye bwe naafiira wano Allah ajja kumbonereza kale nabo kale babasasulire programu kugundi nayo bagisasule government egisasule ne lwaki kubanga ebyeddiini si priority siga it's not the second si first si second si third si fourth si fifth si sixth si seventh tewali weeri eddiini bagikasuka ate weeri balaba teriiwo naye ekyo buli muntu yenna waali okutandikira gwe Faruku nange tusaana okkaabirira Katonda ate nowewunya nawe bitonde bya Katonda gamba wewunya creatures wewunya the creatures of the creator nawe bitonde bya Katonda kugamba abantu bonna tubagamba nti bannaye mufuneemu omutima ogutya Katonda mwenna tubagamba banne enensi tekungulwa eri akolo Obote gye bamuziika kaamuje ne bweyimira ku kabbuli wala yinza gigobako tewali wadde wa kasaale ali ku kabbuli y'Obote agikuuma ebyo tebibawa kyakulabirako eri ettaka olw'omuntu ataliimu kategori kyekyo ey'omuntu etali mu kabbuli mufuneeko kale kantu kukutyako Katonda mugaya anedda bannaye ekyo nikugamba totale
ng'olabira ddala embeera kugamba Katonda abantu bamudampingira ddala olwo tulagawa tunaamalako Faruku golaba bana tunaamalako tetuyinza tusobola gye tulaga wafu gw'olaba ddala abantu b'amaanyi abantu ngamba ti bilioni 7 wazikutte ozitadde mu bivvulu abantu babeere waka balabe concert kyokka ate ogamba naffe abanaddiini kwegamba bannaye nti mulabe nammwe mugire mu preaching on medias radios tvs okimanyi bulungi nti ebintu bannaddiini ebintu bye byakato nga gwe gavumenti kwateyo omusimbi gw'okutoga eba n'ensasudde program ate nno era ekyandibadde kisasulwa abantu abasasulirwa bandibadde bannaddiini nga basomeseza bwereere nga gavumenti yakola ki okulyowa emitima gy'abantu muneetemufaayo abatafunye kasente ka nabbanja tekazze muneetugire kyofunye ekitono okubakumaakuma kubanga nako tekajja bwe kakutuuka engeri gye muli mu press akafuna ffe bwe basooka okugoba kakati mu mbeera efaanana bwetu banne kubanga ffe abakumaakuma abantu banne ne badda baneemugumiikirize gavumenti si byeriko ne totale si nsonga naye yugi concert ey'obuwumbi mubawe newandibadde buli kivvulu ku weekend mubawe buli kivvulu kijja kubaawo ku weekend kigambye kati abaana baffe babateekamu biki kugamba tulagawa ensi in the next 10 years egenda kuba eti abaana bo where we heading abaana abantu abatalimu kutya Katonda wadde omuntu akuze nga tatya Katonda omuntu banne atalina Katonda mu mutima aba mubi taba mulungi we weefuuliridde wobeereddeawo n'ojeemere yakutonda kati ate ebitonde binno ni weekulumbaliza ku yakutonda nga pulogulaamu ze toyagala ziwuliza kati ate ebitonde binno onoobikola otya kitegeeza omutima gwafa tuli ku kiweerabidde dda ne weerabira Katonda omuntu gwe ne weerabira Katonda ng'okimanyi bulungi bw'otuula wansi n'ofumintiriza nti eri Katonda ne bw'onookola otya time is going to come akuyite ogenda kulitaaninga because of your friends who have returned n'ekyo ne kitakumala n'ogamba kankole effujjo nze ebyeddiini tonnyumiza tetugambye bbiwa kaseera bbanga lyonna kubanga era buli kaseera abantu tubagamba kuba muzikiti wabula at least give it time kubanga ensi yennyini nsi ya Allah kati kwegamba ogwo musiiba kyegambye gwe Faruku ffenna wamu tuvunaanyizibwa kyenkanyi okkaabirira Allah jalla jalaalu okkaabirira Katonda atusonyiwe aleme kubonereza ggwanga lyaffe olwabo abakola ebintu ebyesittaza kubanga Allah bw'aleeta omusiiba gutwalira mu bannalumani ne basaalu kola ki ffenna bajja tulyola ne tukaaba ne tugamba yi Allah tukusaba otusaasire oleme kutubonereza olwabo abantu abatakumanyi ate nga be batakutwala ate nga be batukulembera tukwegayiridde Allah tukusaba oleme tubonereza tutubonereza ate zino eddwali we tuzisaba nabe eggwanga bayitebenkera nabo lyessanyu lyabwe babeera era babeera negwe gambe pulogulaamu z'eddiini pulogulaamu za Katonda n'obeeranga kugamba abayimbi bantu bawaggulu nnyo ba mugaso kaakati okuva n'olwaleero mwe bannamagye mwenna nammwe abalowooza nti nno abayimbi mubayitenga ku pulogulaamu zammwe nga mufiiriddwa babasabirenga babasaalire anti bannaddiini tebalina mugaso abalimu tebalina mugaso temuddamu kuyita seeka yenna nti naakusaalire kuba kugamba tebalina priority mu ggwanga mukole pulogulaamu zammwe katugambe ofudde era gira kiraamu kyammwe in your will mukulaama muteekeemu ogabe bannaaye nze ebiddiini badde sibiriiko ne bwe mbanga nfudde abagenda okunnaaza n'okunkolako promota gundi ne gundi abagenda okunzinga akulira abapromota gundi ne gundi kaakati wano anansaalira yakulira abayimbi gundi teriyo munnaddiini teriyo seeka agenda kujagambe kale banna ati tugenda kutuuza kiraamu ekyo kweri bukeere nkya weefiise ogende gyogira it's too much bannaye ekyo gamba it's too much kimala ekyo kinene nnyo naawe ekyo kinene neffe tubagambye anti they are priority they are the priorities anti abanaddiini si priorities baseeka mubaleke muyitawo be mutwalanga bo
bakulu bebasanye kwegamba okubeera nga programu zaabwe zisanye okugenda obugenzi maaso ebyeddiini bibeere wansi mubayite babeere nga ku programu zammwe mu kufa kwammwe ekyo mukimaze tugamba babeere teri muwalimu agenda kujja ikale bannaye omusajja omusubuzi ow'amaanyi omusajja munnamagye n'alaama omuyimbi amusaalire teri ayinza kubanga ffe tukyusa kiramo kya muntu bwotyo bw'oyagadde. So eggwanga ligenda mu direction nkyamu mwenga mu abanaddiini muliraba direction gye tukutte wafu. Si banaddiini fekka n'omuntu ekyakiraba buli wodampinga eyakutonda wodampinga programu za creator oba olagawa oba okkirira. Njagala ombulire Faruku mu bonna mmwe be mutya be mulowooza nti no bamaanyi babbeeyi waliwo amanyi ekibumba kyo ekifaanana. President Museveni amanyi how his liver looks like. Takirabangako. Amanyi how his pancreas looks like. How his bile looks like. How the circulatory system looks like. Waliwo amanyi programu zonna ku muntu azitambuza Allah. Zonna zitambuza Allah. Yamanyi ebiri wano. Teri amanyi program. Ne kwegamba waliwo omulala gwe bamanyi atambuza programu zaabwe atali Katonda. Nedda waliwo omulala. Tiwali gama taliwo automatically. Kitegeeza Katonda yatambuza programu zaabwe ez'omubiri. Nanyo amata n'omugati Allah n'akamulamu omusaayi. Allah jalla jalaalu akwate bukwasi ku kibumba owulire nti n'emitwalo 5 egya dola gyagudde. Avunze kibumba avunze mutima. Kati oyo atambuza programu zaabwe ez'omubiri bamuwe respect. Okwesiza statement ennungi. Oyo atambuza obulamu bwabwe ababeererawo eyabatonda natabafuula nga bisolo. Kubanga no one applied to be created a human being. Did you apply? I didn't. Balabiraawo nga nabo bantu. Oyo akyabawadde obulamu a lot of people. Abantu bangi abafudde nga balina emyaka gye balina. Niyo yakyabaleseewo bamuwe respect. Programu ze baziwe respect. Oyo afuga obulamu bwabwe asobola baziba omumwa. Gomanye eddoboozi gye liva. Bwe bukeera enkyalla n'alikwata bwabwe. Yono oxygen gwe tuliko. Oyo ataba paralyzing okussa kwa bwereere. Oyo afuga programu zaabwe atambuza obulamu bwabwe. Abawadde amagulu bantu bangi balema. Basala magezi g'obanga si balema. Bamanya in 8 years back bamanya nti bagenda kubeera ekyo kye bali. Abataddawo we bali president ne tiimu yo abataddawo we bali Katonda mumuwe ku respect kubanga byonna bye mulina yabibawadde yakyabawadde obulamu yabafudde nga temuli bakasiru ne kugamba okubeera nga abakoledde byonna ne mumusasula mu ekyo ne tunaamalako oyo bamuwe respect. Sigala nti bamuwe respect nti no yeerabewo. Okumwebaza n'okumuwa respect yakidda gye tuli. Kubanga ye Allah ne bw'omujemera ne bw'okola ti yasigala yajjula. Kubanga bugenda kukeera enso giveemu. Aye teri ajja kwekala kasane. Bamuwe respect mu ango ki? Bamuwe respect ekisookera ddala mu kumanya nti nno gyali. Ekyo kikulu. Nabo bennyini mu kumugondera. Ekirala balina obuyinza Allah kennyini eyabatonda abawadde obusobozi obuteeka programu za Allah ebintu ebiri religious okubeera nga bazitwala mu maaso obusobozi babulina ne bagamba abannaye amasinzo gagguddwa bannaye kaakati kale pandemic kituufu ezze naye ku TV sente zino Allah yazituwadde katumuddize tusasudde bannaddiini bagenda kusomesanga bwereere kale bannaddiini abakulu bali waka olw'okusomesa okwo ne tubaddengayo ka upkeep. Kubanga bannaddiini be basinga okumanyika okutambuza babawagire. Kubanga nab'eddiini bakakatako. Kubanga obwo busobozi babulina. Naye obeera ku TV zino TV z'eggwanga. Notulaba ku programu ya ddiini n'eki. Omwezi ne guyita. Olw'ensi eragawa. Naye ng'ate balina obuzibu bugandi abannaaye. Naye nga e-concert ye ekuba buli Saturday. Buli weekend ekuba era bajogera nnyo bannaaye abantu babawe ekyakabi bannaaye kino era n'abakikoze ne basasulwa. Buli omu asasulwa. Ffe bakanya tugamba you can preach in homes. Okira data wa bwereere.
oba ati simu zaffe n'okuziringiza baziringiza nti eyo yamuwalimu banaye ate ffe engeri gye batuwutamu ddala ne bateekako bazimanyi data bamuwuta Allahu akbar la ilaha banaye nze simanyi nti noliwo data agenda ng'owange byonna bye tukola tubikole tukole katemba twebuzeebuze naye ffenna kabbuli tuddawaawo obaani oba byonna tubikole twebuzeebuze tukole katemba ne ffenna kiwabula kyo kye yasooka olevolinga ffenna mimwanyi awo we yasooka olevolinga yabamala byaliko nti alina akasente yagenda kufa asobola okugira n'awaayo bafaluuko naga nti nabo bafe naye ffenna byonna mukole katemba wammwe mukole fujjo naye mweyagale munafuye buli kintu ate ani abasobola naye mukimanye okufa gyekuli byonna katemba mukole mutya naye mukimanye essaawa yonna wano si waffe buli omu ayina ewaabwe waliwo abagenda erukunjiri mu mimwanyi waliwo abagenda ebutambala waliwo abagenda ebugerere ffe tuli bantu b'ebweru faruku wano si waffe abala bagenda mu kitoogo abala bagenda ku nsozi abala bagenda mu mimwanyi abala bagenda ku ki wano si waffe safari gye tugendamu mpanvu ate ekyennaku luno olugendo eno safari egwa bugwi ate it's a one way ticket it's a one way ticket there's no return bw'osimbula bw'oti ekigere jeno nyakayirima bwe yasimbula oyinza okuddamu mulabako ewantu wonna todda one way jeno kazini bwe yasimbula bw'ati oyinza okuddamu mulabako ewantu wonna omanyi ebbanga omanyi nyakayirima gye bamuteeka 500 miles from Kampala yaleka ennyumba za buwumbi jeno kazini banobo mayombo they left beri yakategaya they left gundi ono waliwo yakafa oba Shabani bantaliza yagamba nti nno nze kasukali nkubawo masasi emmundu kati byonna eno ticket se wanuwe kasi twasimbula bwoti ekigere no return ekigere bw'osimbula tikuli return ate ekyennaku kya safari eno egwa bugwi tumanya obeera ne babika banne egundi afudde ng'omwoyo Allah agututte byonna bye mukola katemba yenayina mukole fujjo mweyagale mutakabba ani anaatugambako ani atusobola nja kukola kino naye kabbuli yekimala twagala tetwagala tusaba Allah jalla jalalu wa tusasiri barakallahu lakum jazakumullahu khairan jaza fi dunya al akhirah tusaba Allah jalla jalalu nabi sallama yagamba nti no man la yashkuru nas la yashkuru Allah omuntu yenna ateebaza bantu tayinza kufuna maanyi gebaza Allah baganda baffe bano omulimu gwe bakola wallahi mukulu omuntu okumanya nti nno kati ekyo kyokoze gwe atokoze jihadi abantu bajjukireko Katonda kubanga yasooka era bakimanyi nti tubajjukize Katonda naye mu mbeera eriwo kuba abantu gye bategeera kati kwegamba baganda baffe bano tusaba Allah jalla jalalu abajaze khayri abaweemu bulungi bwereere era message eno efuuka ensonga y'abantu okuluŋŋama ffe sitwogera byabufuzi nze sitwogera byabufuzi nze pulogulaamu zange diini Katonda nze sigendangako ggulu simanyi nalyo Allah jalla jalalu akutaasa eyo akwe ssente eza halaali masembe wuyo yeepikira eggulu masembe nze sewanyana akwe ssente eza halaali tusaba Allah jalla jalalu atusaasire wallahi abajaze khayr okubeera nga mutindigga ne mugamba atunoonyeyo ku muwalimu alyowa emyoyo gy'abantu kwati temulina data kwakubatwala ku TV tebabasasulidde biki ffe katubawe gundi platform naye bwe kibanga obubaka buno nabo bugende banne eri abwalimu nga yembagambye okwazina banne ko mwazine temuggwamu maanyi mwazine mwagenzeeko emiddo emizigimeze ne mwazine okwazina kukubeerewo mujjukize abantu nti okusala kukola ki kwekuli bayimaamu temusobola obwa imaamu kino kigenda kuggwa babiraali temudduka badduse ate munnaye bakole batya waliwe badde babiraali temudduka bayimaamu kuba babaddewo imaamu nga nyumba muzikiti gwe gugisasula ne bannaye tusaba Allah jalla jalalu era bannaye nammwe abatukulembera mudduukireko bannaye ku bayimaamu baffe mwongeremu amaanyi bannaye kuba bayimaamu bano bannaye bakola omulimu munene ne bayimaamu bannaye tugumiikirize ate nammwe abantu ba bulijjo munoonyeko ku bayimaamu bammwe temubaagalira mu kaseera kaliko kakokka akokuba nti nno mubanoonyeeko mubanoonyeeko munoonyeko bannaye ku bayimaamu baffe embeera bannaye si nnungi
banne bayimaamu ate abo mu byalo nze mbeerawo banne bali ku kyabo kati ate ekyalo banne bali ku kyabo kati bali ku kyabo bukibanga mu kibuga tuli bweti kati oba ate mu kyalo banne ekiri kitya banne nammwe abaana bali mu diaspora mu America ludda bw'oba okubye wammwe mu kyalo ng'owerezayo banne kasente mukajjeeyo bagaye banne musaale bakubirize bayimaamu bo mu byalo mufuneko akaseera oba ebizindala ebyo ebyokugundi mwazinenga abantu baleme kubeera awo nti nno myezi 3 Katonda bamwerabirire ddala kuba kati bambi abo social media tebalina gundi za WhatsApp talina WhatsApp talina TV babeera mu malimiro akaledio kabaako miziki gyokka tewali wagenda kugamba nti no pulogulaamu gundi gavumenti yagisasudde nti kuliko seeka gundi teriyo kati olabira ddala nti iba ne tusaba Allah jalla jatusaasire ni banne abalina obusobozi reach out to those people abantu bannaddiini muzeemu abantu amaanyi ku nsonga z'eddiini kubanga omuntu bw'abeera ne Katonda agumirawo omuntu wabeera ne Katonda akola ne waba mwavu aguma naye ate omuntu watabeera ne Katonda ne waba mugagga alaba talina atabuka omuntu buli woba nga tolina Katonda mu kifuba kyo ne woba olina ssente Allah kyasooka okukola kuteeka obwavu ku maaso nga buli byofuna olaba tolina kati ogwo musiba munene abasajja bakyasinza okululunkana mu ggwanga lyaffe lino be badina ssente kubanga mu mitima gyabwe temuli Katonda buli kimu alaba talina tweyanza nnyo tweyanzege bwe tubadde tulabagane next time tubadde powered by Sozo Property Consultant bw'oba olina byonna ebyomunju ebya restaurant ebya gym ng'obikooye bagamba ba whatsapping ekaawo babeere nga babikujjako bakuwa ssente mwebale nnyo mwebale ddala mwebale nnyo tuwagira Sheikh ono nja kuba muleeta nga abamenyera ebintu mu ngeri obitegeere si mu mbeera mbi naye nga mbeera nga mbitegeere mwebale nnyo mwebale ddala ebirowoozo by'owulidde mu pulogulaamu eno si bya management ya Gossip Live wabula bya muntu ssekinnoomo nga bw'abyogedde